Ah, edogoririo kusiteji yaloze na yera byaganye bantu mwe mudde ku Katonda echakoze ensobi kugenda musabo. Yes, Cool Proud Gen Media esawa zino tuba tujingidewo okubanga tuba wa updates ezigenda maso mugwanga eria Uganda nga bulijjo wetubadde tuchikola ensonga eyolunaku olwaleero yeyo mukulu Gravity Omutujju esawa zino a trendinga na yenga engeri gya trendingamu si mu bulungi olw'ensonga nti Gravity ono yali amalala gali gamwewanise n'agenda n'alinnya eyamagye okusalawo okulumba principal era nga ffenna tukimanyi nti ku social media kuno tuyinza kuva eri n'olumba Bobi Wine ate n'osigaza amaanyi gw'obadde olina era nga awenjogerera ebyamutuuseko byamuleetedde dda obuzibu. Gravity ono alimba mu mabanja agatagambika olw'ensonga nti ekivvulu kyamusaze nga bw'okiwulira nga bw'olaba akatambyako. Gravity ono twayitwa mmanyira okubeera omu ku basajja be tuyita bannannyini Lugogo Cricket Oval era nga buli lwategekayo ebashuwa ddiiru Cricket Oval agenda kujjula aboge naye ate ku luno kyabadde kyanjawulo abantu baabadde batono nga bw'okiwulira oyinza okugamba ayimbira baana ku paredi ya somero naye bino byonna byaddiridde okuba nti tuzze tumulaba weekend ewedde ng'omukulu Gravity ono akyokoza Mickey Wine bagamba nti Mickey Wine talina nnyimba talina performance naye erabira nti oli omusajja yamusooka mu industry eno ne waba talina nnyimba naye music gwe yayimba edda asobola okweyogerera olw'ensonga nti toyinza kubanga gwe eyaleeta Eddie Kenzo ate n'obanga oli mutono. So Gravity adda ayogera bingi naye ye Mickey Wine show ye yasobodde okubanga ebeera successful naye ate Gravity ye gakaba gakomba naye ngaate tuvudde ku ebyo live ku stage omukulu ono yavuddeyo ate n'ayambalira Balam bubi nnyo n'agamba nti n'otunuulira ebyuma nga eby'omukulu Balam ebyuma bye okusinziira ku ngeri gy'abadde ayimbamu omukulu Gravity yakakasizza nti ebyuma bino byamuleetedde okuyimba obubi kubanga mbu byabadde bibi era n'akakasa nti Balam takyasobola bintu bya music era n'alagira abayimbi abasinga bonna titewabaawo n'omu eyeetantala okupangisa ebyuma bya Balam. Kintu kino kyabadde kinene nnyo kubanga show ye yabadde ku TV ezimu ezimu. Era siwagira muyimbi mulala kozesa byuma bya Balam lekambere nga nzasembye atisiti yennabwe nakozesa ebyuma bya Balam gwe amanyi leka ebyuma bya Balam bisigale nga bikola eri mumpande z'abali bagundi naye bino ebya konsati tebyetagisa tusa tewabaabo tabukozesa byuma bya Balam kati tulina optioni abantu agikube nga naye National ekyo kyaleese obuzibu kubanga ate ne Balam mutagala mutira katale nga Gravity kye yakoze ate nga ffenna tumanyi nti essaawa zino Balam minisita amaanyi ayinamuko agawererako ddala tetumanyi wajja bigenda kuggwera ye ne Gravity naye nga essaawa zino wenjogerera Gravity ye agezezaako okwekaza n'agamba nti show ye yakikubye era essaawa yonna adda mukono abakuba omuziki naye agali mu nkubo galaga nti Gravity ono yandibanga yalwadde yalwadde abamu bagamba yaddusiddwako mu ddwaliro olw'embeera gy'alimu naye tetunabikonfaminga bulungi naye nga ffe tugamba twakomyewo ku ProGen Media okubanga tubawa updates zonna ezigenda maaso mu nsi yatu eya Uganda nga bulijjo omanyi ensonga zino ez'amawulire obeera okola politics olina okwebeereramu waliwo obudde bwe bakuleeta kumukko emisinde wamala okuleeta emisinde bwenosooka okyuseemu ku kontenti naye ate omala nodda engulu n'ogamba kanziremu mpeereze abantu bange nsonga z'amawulire wano ku ProGen Media teweerabira okusubscribinga n'okunyiga kade ate n'obanga tosubwa updates zonna ezigenda maaso mu ggwanga lyatu erya Uganda.